baze mu stance mtu nagende South Africa naga bamukubye emiti atalina wadde olubale talking about palazzo bintu byekisiru ebyo biri stupid ekundu yabiraba yes bannayuganda bannange muli omuteeyo mwenna njagala okwebaza buli abadde nange mu kaseera kano akazibu nsabidde ngumiza mwenna esaala ezikoze nja kubeera mba addressinga nga nkomyewo e Uganda n'essaawa eno waliwo ekintu ekinnyula omutima nsazeewo ntandike bangi bengenda okwadressinga bannamawulire ambasada wa Uganda bangi ngenda kuba mbogerako mwenna mu mbeera bweti naye kansooke n'ekisajja kino munansonyiwa sinze muntu atera okuddawo okuvoola abantu naye kantandike n'ekisajja kikatolu bwama Katolu bwama ekisookera ddala nakula nkulaba nga taata wange ayagala nnyo emizannyo gyo nga njiraba nga mmanyi oli musajja alina amagezi Katolu bwamozze ku TV n'oyogera mbu nakola stanti mbu bintu bya kisirusiru Katolu bwama olina okuneetondera ndi mwana muvubuka muto asa alina okubeera nga mutabani wo tinandisuubidde nti waalinyuliddwa oba olina amagezi nga member of parliament ebigambo ebiva mu kamwako bikyafu nnyo biswazaswaza eggwanga lyaffe sisobola nakusongamu nti member of parliament era abantu beerubaga bwe muddamu ne muzza ekisajja ekyo n'obubi bwakyo n'amagezi gaakyo amatono mu parliament mugenda kuba muswazizza nnyo eggwanga lyaffe bisajja bitumalira obudde tebirina ntegera twetaaga abaana bato mu parliament abantu abasobola okwogera ebintu abantu abategeera entegera y'abantu eggwanga lyaffe yeggwanga erisembayo obuto mu nsi yonna lyetaaga abaana abato abatategeera ntegera ekisajja ne kibwagamano bagamo nagenda mu parliament kulya buli omusajja n'agenda ebulaaya omujjanjaba n'akomawo ku ssente y'omwoyo w'omusolo ne yeewaana mbu baali baagala nze bansalenga empuuta ffe nga Uganda batusalanga empuuta ng'omwavu bamusalanga empuuta ye bw'obanga olina omukisa okusalanga empuuta guba na mukisa abamu baffe ebirwadde n'ekisajja ne kidda ne kibeewanyeko ne museka bannayuganda tuzuukuke guno omulembe gwa .com tuve mu ebyo bisajja bisirusiru sajja ne kimirya mbu Palazzo yakola stanti bintu bya kisiru mbu talina biwundu talina damages mwami Katolu bwama okimanyi mbu mu kundumbibwa kwennalumbibwa Tafontaine minisika sirigamenti yange mu VV baji yakutuse okimanyi mbu nno nina injuries ku mikono waliwo ne kibayita inner injuries ze sisina kwetotolera nze nakwesumulya kubanga ku magezi go nga member of parliament olwa tulina kyokoledde bantu beerubaga olonze omuntu ssekinnoomu so sina kweyambulira bulumi bwange bundi ku mutima naye nga ate kimenya nnyo omutima olina bannayuganda bannabaana bali eno babonaabona n'ambasada we Uganda gw'olina okwogerako baamu ennyumba ennungi n'emmotoka ennungi bannayuganda bali eno nasanga omukazi senge nga amusaze ng'abuuka ekikomere Tafontaine nga bamulumbye toyinza nakwogera ku ekyo kale kisajja gwe oli kunze otambulirako gosinga okwagala attention tova ku TV gakulemye okugenda okwadressinga ebizibu by'abantu beerubaga oli kunze onsiriwalirako kisajja gwe nzija mu kamwako oli kisajja kikulu oli kibi oyambala bubi toyina magezi by'oyogera tebikufaanana oswaze wamma oswaza abantu beerubaga okubanga baakulonda era Katolu bwama olina okuneetondera bintu bingi bibaawo radio eyamutta yali muntu omu Miracles do happen, man. Nze sina chembegulako mbu bakuyize nze guno omwaka oguwedde nze muyimbi abadde asinga okuba n'endongo ne guno gwennyini ogulimu nina endongo okitegeera sirina nsonga laki mpulinga stand gwe kisajja gwe kikulu eyalemwa abaana bato ba Madrat and Chiko bazze babisudde byebisa bidduse binoonya obusonda mwe byenyiga mu biguliddewo parliament mu bituteseze kale ekisajja ekikulu bwe kiti ekitalina magezi mu bubi bwakyo ne mukita mbukigende kitutegerere tomanyi bulamu bw'abannayuganda banno booteeka mu matigga tuli mu creating awareness y'okubeera nti omufirika tuli mugezaako kukyusa mbeera eyo nze n'abantu abankuba nabasonyiwa osegenda njogera kuva ku mutima nabasonyiwa naye ate tugezaako okumalawo embeera eyo omuntu nakubira n'essimu nga Davido ne Waire thank you Waire okuva e Kenya abantu nga Bobby Wine abantu nga ba Eddie Kenzo they are concerned bebavubuka abato betwetaaga nekino ekisajja ekikulu ne kiyimirya ku National TV omunnamasaka enkyajja kuba mwanyinaze naye bajjamu temaatema teyajja kwogera bannaye bannayuganda mukendeeze ettima ebite ebisajja bwe bityo mukikeeza ne mukiwa ne radio kiyimirire kikyalinga obwongo bwakyo n'abantu gwe Katolu bwamba bukyanga olumba abantu nze ndi musajja ali intelligent negendereza siri buno obuvubuka b'olumbalumba n'owangula n'otiisatiisa
olutalo lw'ebigambo tojja kunsobola nze ndi muwandiisi wa nnyimba ndi poet tonegendereza gwe kisajja gwe nzija ne mukamwako toddangamu okungattamu oyo kasasirowo sikeranga nenkuyisaamu maaso ekintu kye ndiko kya nnaku naguwa nempulira ng'obulamu bugenda kuggwaawo ne poliisi y'eggwanga nendekawo mwe bannayuganda bannange be nandisuubidde okuba nga munnyulirwako ate nolaba ekisajja ekiri mu paliamenti kiryawo kyolesa obusirusiru bwakyo simanyi na bitabo byakyo we bikoma simanyi naani akikkiriza genda kuteeseza abantu naye kati olwama njagala otegere nti eggwanga lyoli mu kwogerera abaana bato twagala nkyukakyuka ggwanga lyabavubuka twagala abantu abalina entegeera y'ekivubuka egenda mu maaso mulembe gwa digito vamu ebyosiriwaza abantu era abantu beeruba bagamba kuutira mugenda kuswala nnyo bwe munaze ekisajja ekyo mu parliament gwe kikatolwama netondera bulijjo nkuwa ekitiibwa kyonna okisaabuludde togenda kuddamu kifuna toddangamu okungattamu obwo obusirusiru bwo nze saagala kukyafula sizannya na mbizi